Eba Ugandan lifestyle nange segawa mulishidi. Nomukuru oyo Professor Edgar Wycliffe sali ku kamera atenga ya kitema atema no kiraba ne bifananyi bya kuteramu ne videos byonna omukuru oyo kale nsoka kutumirako na batulaba sibalekerera Fiona Viviani Shami Khan Naigaga Olivia Anisha wa Bobby badangi wava munno Morini Namazi Olivia abo kankomao ayagala omuntu bira you just comment zeri nyanja bandiraba osharinge timu egeje ntuse naga Bugembe Mark oba Mark Bugembe abangi gwe mumanyinga Buchaman Ghetto President yewe weyeita waliwo yaliwo Ghetto King kulo Ghetto King abera side zeyo ku Ntebe Road katyono yeyeita Ghetto President baba we kitundu kyabwe side zeyo masana je babera ne babereyo ne bakasuka biri mu banga asatu kunyama nenga tegatuka bya ddala kati nonno yaliko Vice President wa Firebase Entertainment oba Firebase Crew omukuru oyo naye munango oluvannyuma ngomanya ebyemirimu ne bafunamu obutakanya n'omukuru oyo Bobby Wine oba Robert Kyagulanyi Sentamu ngagamba nti nze akasente kemumpa katono kati awo simanyi kuba alina wawe nyimba ze nga bbiri abakyala temunjagala awo nolera ina didansi nga zikuba kati awo basimanyi oba kammeka keyali yeetaaga nonno avuddeyo n'alaajana n'agamba bannayi gavumenti twagikolera nagikolera omusajja yannonda n'agamba nti mbeere presidential advisor mugeo ku president of advisor ku nsonga za ghetto ku nsonga za ghetto naye nze ndaba ngobe wa munju manjiwa omukuru nze siraba kasende bekantukako ngenda kwegatta ku Bobby Wine nzireyo bantu banji nnyo abemulugunya wali wa omukuru Isima Olaxis yavayo na yogera binji nnyo Mukuru ajishiba kato mwamu ulida. Omukuru oba omukyala full figure. Na ina yogera binji. Bebe kuru ya silika. Mbigara vya furakale. Nebo chamani agamanti nze. Webika wana. Nzira yo. Munoba nsolo kwe kata munupu. Nze sagara kumanyira. Ono mukuru unono na ye. Atalaze. Kwa we ya feri nga bau kanye no mkuru Bobby Wine ndo za mjifoche na zao Ali Bukeni oba Nubian Lee hei naga mama we muveko jantu kore kare nga vichari we vicho na bawa onaga na yegata kwa liye ni Revival Band hei omukuru oyo na yegata kwa liye Revival Band bwe yavaayo n'akolawo ekibiina kye sebo naye yakolako record label ye nga bagiyita Binji Yard Records Binji Yard Records n'agiteekawaawo simanyi bayimbi baafulumiramu nze mmanyi ye yekka kale n'agenda maaso waliwo emisango yali awera nemba najo naye nga sijyamaanyi mwattu musango ki nga bamubanja emitwalo 10 nga ki awe machi ndio yagenda we yali apangisa nagenda nasamba kilo z'omukyala nga 2 ezenyama nagamba nze ndi mulasta tetukolagana na kuiwa musayi era nze sira kintu kyona kyona kiriko musayi atono madamu ye ataddewo ennyama mbakalirira nga atakimanyi nti evaamu omusayi nabisamba bwatyo n'atwalibwa ku polisi jukira bulungi nnyo katemba yali wamanyi ku polisi kubanga bamugamba nkusonyiye naye leta emitwalo 10 mitwalo 10 nejifuke 10 amasimu mchala we yamubereddewo nyonyonyonyo nekakuba kumukumu okukakana nga bazimusindikidde naye n'abalasita abajja okumutaasa nga balaga sente naye nga tebamujjayo kale yavana agamba nti belief jobo ina mu kintu tegulwa gw'okunsiikira ennyama maaso gange oba obanga anjevuna obanga malamu amanyi obanga gansina kye nsobola kukola musajja tagenda kati nonno
mukisera kinenu Mark Bugembe ayagala senti simanyi oba yazikolera simanyi oba zibanya naye kigambibwa nti yawewe ekifo mu 2019 nga target bagala anafuye abantu bomu ghetto abo asobola okubeyo audience ajijeko oba ajije kumukuru asobola okubanga ajefunza era n'alaga nti omulimu agenda kukolera ddala n'amaanyi teri kigenda mugana kukola mulimu ogwo najja ne force nga y'amaanyi kale mu kiseera kinagamba byonna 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 weebiri mpise mu ntalo nyingi ale nina nkunda yamanyi emitwalo gy'ekkumi egy'ennyama ne ngisasula ne nva ew'omukulu Bobi Wine gye nali vice president ne mumpa ogufo ogunene okubeera presidential advisor ku nsonga za ghetto kati mu kiseera kino eno nze akasente sikalaba bangoba mu nju sigalidde ekintu waki kwegatta ku nnuupu kati simanyi oba akangakanga oba akitegeeza naye yagamba abanja bannange nga siwulirangako muntu ali mu FDC nuupu oba DP UPC nga yagamba nze era ngenda kolera nuupu kubana ne nuupu yayisaamu ababaka bangi FDC nayo neyisaamu DP nayo neyisaamu bo tebabanjibwa lwaki buli muntu avaayo alaga nti abanja sayidi eyo kiki mulowooza nti yewali akasente kasente sikaabwe kasente ka bannayuganda nange nkakati waako okufuna saavisi zenjagala kati gwe tolina sente zogenda kufuna ziri special ozifunangani webanga bakuwa omulimu kitegeeza nti olina kulinda salereyo ey'omwezi bw'oba togifunye wabeerawo gundi woofiisi ekwasaganya mu abakulu kitegeeza teri muntu ali authorized kubanja sente ze naffe mutumalamu amaanyi ngaffe bannansi mwe mubanja ffe tetubanja ffe tulina bbanjani naffe twetaaga sente naye mu mukasaana muvaayo twakola kampeyini tubanja twakola kinene tubanja naffe twagala services bw'obanga obanjibwa enju waliyo abalala ababanjibwa enju bw'obanga obanjibwa kino nekiri nekiri n'abalala babanja n'opposition banyi nnyo baakubira abantu kampeyini saawa eno baabeefuulira lwaki bo tebavaayo nebacomplaininga nti nange nakubira omukulu omubaka bwati kampeyini n'atansasula nono bwati n'atansasula ffe mutumalamu amaanyi mwana tubeere eno ng'enjala zituluma tulinze ekyekkumi kyaffe kitonye ku masimu gaffe tuba tuli awo nti ate gw'obanja sente z'obanja si miliyoni 12 oyagala miliyoni 5 oba 10 naffe twetaaga sente muweeko omu naffe tuveeyo nga tuzisaba naffe babuloga twaliwo nnyo twakuba ebifa kubanga jjukira twali mu COVID nga temukkiriza bantu kuba kugenda mu kampeyini netukuba kati naffe tujja kubanja kubanga bonna bonna abantu bafunye sente naye basiwu ne babuloga tebogeddwako kati omuntu yali ngaakera ku makya namanya nti ngenda funa interview ku muyimbi bw'ati ampeyo ekyebiri oba ekyesatu oba ekyetaano kati gw'ogenda musaba sente mmekanga naye ali mu ggalo twamanyanga nti ogenda genda mu show ofuneyo interview z'ofunayo bazaba upcoming bakuwayo ekyena ekyetaano saawa eno show kyezannya kati naffe tuli bubi kale sekita zonna zonna zirowoozebweko kyenkanyi oba boda alowoozebweko omusomesa alowoozebweko omukinjaja alowoozebweko n'ababaasi balowoozebweko ab'obutale balowoozebweko ne babuloga balowoozebweko nemmwe abayimbi nammwe balowoozeeko buli omu kyenkanyi naye so sikubanja sekinnoomu ti nze mmanja nnakola nze mmanja nnakola naffe tubanja tuli mu ggalo tetukola naye just tusabe busabi gavumenti tutuuseeko services zeyino tutuusaako mu budde bweba kuguzimbidde oluguudo lw'obala bweba ekuteredde eddagala mu malwaliro gw'obala gw'onaabanja akasente kagende mu nsawo yo bajja kuwa miliyoni aga asatu aga katonda mugula omwana wo anaalwala tojja kukozesa ezo sente miliyoni asatu zikumale ng'otwala omwana wo mu America omujjanjaba nedda bajja kugamba tiketi omutwala ya miliyoni 5 edda ya miliyoni 5 okubeerere mu ddwaliro miliyoni 4 era tezijja kumala tulina saba services zituuke kuffe abantu ba wansi obenga osobola okujjanjaba omwana wo 2023 eyali badde ajjanjabibwa obukadde asatu kale
nzesigala nzesigala muri shidi wano ku Uganda lifestyle nkola no mukuru oyo professor Edgar Wikilifu Sali